Sanyu sanyo sanyu kide dala. Mwebale kuja. Wanange naba wachi. Umako kuwede na gamba nti zani. Zani ayita abantu mwemwe na we muti. Kumyaka jange jine mitono. Na yenga jiko zebinene. Twebaza Allah. Twebaza Katonda. Era ntwalo kumukisa guno. Okulamusa ku baganda bange bonna abazze wano muli baganda bange mu kumanya era ngenda kulamusa abantu nga nkozesa ekiramuso kisinga y'okubawa ekirungi ti assalamu alaikum wa matulahi wa barakatu. Baganda bange abo mbagadde nnyo, mwebale kujja, mwebalire ddala, mulaze nti tuli baseruganda. Omanyi ebintu bino bizibu okubeera mu bantu nga olina endowooza ndala n'enzikiriza ndala naye ne bakukkiriza n'obeera munnammwe oba munnaabwe. Bannaye nsanyuse nnyo, nsanyukidde ddala. Mwebale kujja mu mboozi z'omukenkufu, mwebale kujja mu The Great Sundowner. Tuli basanyufu nnyo, tuli basanyufu ddala. Nga bwe mwalabye programu yange era nze mmanyi ekinyusi we kikola ki we kiri. Temweraliikirira ku budde biki biki, aa nze tugenda bakoleeza bukoleeza. Manyo okutegula. Abeera eno si fiore. So nsanyuse nnyo okubeera nammwe olwaleero. Ne bannanga abalala abakkiririza mu nzikiriza ya Kristo mbasanyukidde ddala. Ne basayantist bonna, you are most welcome. My friends from Congo, I have a Congo delegation led by Pastor Tony. Pastor Tony is around. You are most welcome. N'abantu abalala bangi nnyo abavudde ebweru. Nja kuba okusinga njogeza byuma kubanga tulina problem ya language barrier. Waliwo abantu abana abazze nga tebategeera Luganda ate nga bamanyi Luzungu, ne wabaawo n'abalala nga bamanyi Luzungu naye nga tebategeera Luganda. Kati mu mbeera eyo tugenda kulaba nga ebyuma bye bisinga okukola ki okwogera, tulabe nga tugenda mu maaso wano. Tugenda tandika na butiko mpola mpola. Katugenda tandika n'ogato okola ensigo yaki y'obutiko. Kintu kikulu nnyo. Emyaka gyonna bana science bagaggawadde nnyo mu kukola ensigo ng'abantu ba bulijjo tebasobola kukola ki zikola. Kati nga bwe tulaba bano abali mu kukola bino bi GMOs, genetically modified, bagala babe ne control, obeerewo nga kasooli ogula buguzi nsigo oba emwanyi ogula buguzi nsigo naye nga tosobola byekolera. Kati mu mbeera eyo leero tugenda kuyiga okwekolera ensigo z'obutiko. Nasazeewo kino nkiteeke ku program kubanga kigenda tulidinga tu mushroom value addition okugatta omutindo ku butiko. Yes, today we are going to make spawn mushroom seeds from the mushroom itself. Kati okukola ensigo z'obutiko kirimu science mungi era abantu abasinga bw'oba toyina laboratory kiba kizibu. Naye ngenda bayisa mu shortcut kubanga noonyereza njagala nnyo okusolovinga ebizibu. Tuyita mu shortcut tulabe nti abantu basobola okwekolera ensigo z'obutiko zino. Obutiko bwaba obutunuulidde bukozesa spawn oba obusigo obutono obuspowers lubanga lulupawuda luba lweru olumu luba terulabika na kulabika. Kati tusobola okuddira spawn oyo ne tumusimba mu ttaka oba obusigo obwo obutalabika. Naye oba oteekawo olupapula busobola okugwako. Naye oba weetaaga enkuyege. Enkuyege si nnyangu za kukola ki? Za kufuna oziteekaawo zibeerawo kubanga zibeera zidduka. Tuli fenna. Kati mu mbeera eyo eyo method neeba nga tulina kubeerawo ku nkuyege. Enkuyege zitali ki? Nnyangu. Kati leero tugenda kuyiga shortcut. Naye mwali mulabye obutiko buno bwebutyaika mu kaveera. Butera okukola olutiko. Ndoza mwali mukirabyeko. Ne bubanga obuwumba. Butera okukola olutiko olwo. Ne bubanga obuwumba. Kati olutiko olwo yefuukamu ensigo. Eyaki? Ey'obutiko. Kati eyo ensigo oba olina ogyongera ogiriisa. Eyongere egejje. Then bw'emala okugejja ogisimbe mu bipamba oba bisusunku bya pamba. Kati leero kye tugenda okulaba. Kuba kati ffe kye tukola mu science tufuna waliwo medium bagita PDA, potato dextrose agar. Naye kati potato dextrose agar osobola ogisanga wali
mubatunde bya laboratory nga wano ku Bombo Road osobola kati chokola changu nyo bofune kemikeyo ngenda bayigiriza okugula kemikeyo nga osobola oyina obusobozo jugula oba okujekolera kati bugenda wali omukebe guba guandikidwa ko PDA PDA potato dextrose agar PDA kati PDA yo chokola ojitabula butabuzi mu mazzi osena ko grams za 2 eza powder yo abamweru abanga bonala ba akawunga osena ko grams za 2 bye bijiko nga bibiri nobiteeka mu mazzi agabuguma lita namba katurumala nobifumba mu mazzi nofuna sepichi nobitokosa katugezo ina hot plate yo yeno amazzi agamino water getukozesa kubanga kote gaba amubuuka tulifena tegaba amuchi buuka gokozesa kungate gensinga okurecommendinga Renzori gotekamu togenda wali ku chemical supplies abantu waluo labu teke waluo BDH abatunda laboratory chemicals bebe abana basome no bagamba njagala powder bamita PDA PDA ojisana ko grams za 2 noteka mu lita nambe ya amazzi no bifumba ne bitokota bubimalo tokota tulifena no funa eraba ne erabe babutunda babuyita bu petri dish ngosoro kabikako petri dish kabakabati akamuka urusi kabaka glass akalala kabaka chuma obaka plastic bobato kafunye kano osoro funa echupa mumanyizi no ngamwe bapakinga Uganda walaji obalo mizwine echupa ezo tulifena echupa ya glass obe ya gundi eri esinga ya Uganda walaji obulusi bateka mu romizwine bwe batyo akachupa ako bobato funye kano osobola okola echo kati bwokimala no yuwa mwaga amazzi gokoze echi gofumbye nga gatokose wanji muchupe ene yalomizwa ini oba boba tofunye kano chengamba oyuwa mu romizwa ini oba mu Uganda wala jona jo funye kasto jo za bulunji nyo ngo yuwa mu tojijuza oyuwa mu kota katugeza yendo oyuwa mu wano boti kota we bumala okuyuwa mu ngofuna chebaita pressure cooker kati pressure cooker ya feyeno ine ya feyeno simanyo ba kamera soboro jira ba yeno waliwo size zona kosizira kubuwanvu bwachi bo chupa nawe ngereno jeringa nene tuba tukozesa ne chupa mpamvu soboro okola chi okola neta jujuza yona uteka mu kuota we kate chobo chigwa ngojiteka mu pressure cooker muzimanyi ene bisafuria ebe bifumbo omuchere ebifumbe nyama kati ngoteka muno rumalango oteka muno amazi baba wa amazi bakugamba we gakoma muba mu bimanyi ebe ngoteka mu umalo teka mu ngosani kila ngofumba pidi oyo bwatokota tujja kwetaga zibaita requirements requirements bitwetaga byetagisa twetaga akavera kakiria bogende nakasero bagamba kiria abatundu obuvera baba mumanyi twetaga obulo twetaga pressure cooker
Twetaga packaging material. Kaizo kuba akavera oba oba tusobola okozesa kye bayita mineral water bottles, obucupa bw'amazzi obwa mineral water. Tuli fena twetaaga amazzi ag'okufumba lita bbiri. Twetaaga amazzi lita bbiri. Twetaaga ethano oba spirit. Netuetaaga ne gundi ne makansi. Twetaaga na kye kya makansi. Tuli fena katugende maaso kati steps ebyo bino bye byetaagisa. N'akatiko mwebale kunzijukiza. Fresh mushroom, akatiko akali fresh. Step esooka mwongereko ne gloves. Kati ekisooka step esooka kye tugenda okukola kufuuyira akatiko. We are trying to make mushroom seeds or mushroom spawn for those who don't understand Luganda. Kati akatiko kafuuyire ne ethano. Ethano oba spirit. Ekyobo kiggwa n'akaveera kafuuyire. Ye step weddako. Step two. Kaveera nako kafuuyire. Kato obuhuka kugamba obuveera buno tetugenda bufumba. Oba kaveera ako akakiriya geji ntono bw'okafumba oba okwonoona. Kati ekyobo kiggwa kwata akatiko okateeke mu kaveera. Akali fresh kinkikatiza. Akatiko ako kalina okuba nga kali ki fresh. Okateeke mu kaveera. Ekyobo kiggwa kasibe kabenga tekayisa amukka wekaba amuya katuli ebyo sula busuzi oba kyuso teke mu kaveera akalala kalina okubanga akaveera tekaliimu butuli kuba wekaba amu obutuli akaveera kano tekajja kutuuyana. Tuli fena ekyo nakyo bwe kiggwa ng'otereka ng'omaze okateeka mu kaveera n'osibawo otereka wakati w'omwezi n'emyezi ebiri. Naye nga wano okozesa common sense biyinza okuba ng'ekitiko kibadde kigimu ng'akatiko ako ka lulyo simanyi obutiko bw'olulyo tebuliyo naye kayinza okuba nga kabadde kagumu omanya kagimu oteeka buteesi mu kaveera kugenda okulaba mu wiiki emu ng'akakoze ekyo ekitimba awo Katonda aba ayambye, Allah aba ayambye. Naye wakati w'omwezi n'emyezi ebiri ndowooza steps ezo zitegerekese bulungi. We are trying to make mushroom seed or mushroom spawn. What you do, you go and buy a fresh mushroom. After buying the fresh mushroom, you get a polythene bag. These clear polythene bags. Spray them with ethanol. Then you spray also the mushroom. You get the mushroom tissue. You put it inside the clear polythene bag. Then you tie. And you keep for 1 month, but in most cases it may take only a few weeks, one or two, depending on the quality of the mushroom. We are trying to make what we call mushroom seed or mushroom spawn
using our own technologies. It's a shortcut because the other method is too scientific. So we are trying to come up with a shortcut. Kati chobwe chigwa, echidda ko kutege kansigo, ezobulo obezo muwemba. Naye ngobulo webusinga, obulo bulimu ayani munji. Wanji? Echobwe chigwa, tugene maso bannaye. Kufumba bulo. Echidda ko kufumba bulo. Obulo buno bwa wa millet obaba mbakola mu obushera kati tukola tutya ofuna lita 2 ezamazi noziteka mu sefuria bomala oziteka mu sefuria procedure for cooking aboluzungu English listeners follow this procedure for cooking. Obulobo bufuna n'obufumba mu mazzi lita 2. Ofumba kile emu ey'obulo. Mu lita 2 ezaaki? Ez'amazzi. Mu lita 2 ez'amazzi. Bwe bumala okutokota. Obisengeja omalo bisengeja biparking emugundi mu midno water bottle oba mukavera midno water bottle ojijuza bulungi nyo kubabwe bwefumba buka ninga aba beginner ambari recommending la midno water bottle. Kati chobwe chigwa oteka ko akapamba pamba mumumanyi guno gwe mukozesa nga mugenda okuzaala abakyala kotoni wulu gwosoka ko kubanga bona bajeka akasanikira weta gango buka tebuyingira mu nsigo yo direct naye atenga nensige nesa kubanga akatiko tekali anaerobic tekali nga bu bacteria buno bubera mu toilet. Bube la weyo mtoilet nebufunze hivi intunga tewali oxygen. Bwe taganyo oxygen. Kata chobwe chigwa. Tugo bedela. Noka kavaringa. Paka steamu nga afumu use. Tulifena. Kati awo obomazo okutobuka bonno buli mu nsigo. So the procedure for cooking millet is simple. You just get 1 kilo of millet, boil it in 2 liters of water. After the mixture boiling, sieve the millet. Sieve. After sieving, you can pack in a mineral water bottle like this, that millet. And after you put cotton wool for purposes of aeration. Air exchange. And finally, you seal with this cover, after which you sterilize with this pressure cooker. Katobuka bonabu babu kozechi, bufu de. Bubufa, step wedako ya inoculation. Oba kusimba, chidiye chitiko, oba ebyeyabye chitiko, oba katugambe chitimbe cho. Ngochite, ochisula mubulo. Ofuna gloves, oteka ko gloves yo. Bezibanga sisa sajiko, ngazi no disposable, oziisa ako spiriti. Kata chobwe chigwa, ngoyuza akavera. Akavera kari akalimu obutiko, ngolabe chitiko chi. Chile soro rutiko, uruki achikeka. Ngochiyuza. Ngononye chilike vyo yebinji, kabisibite chitimbe, chitimbe chinji. Ngochijako.
bochisula mubulo. Buli obulo obubikula akasanikira kali kapamba kale kali okajjako no sulam. Akasanikira kali temwera bilakajjako kana kamino water. Kubanga omutakajjako tebijja kuisampe obivunde. Tulifena katakati kaka nga kalike eche chitimba ko sulam bulo. Katibwe chigwa ngo closinga ngo teka ko kapamba ko kate chitimba cho chija tambulanga bwe chili obutiko paka wetu nakola nsigo yachi yo butiko. So the method was simple. Put on gloves after cooking your millet. Put on gloves. If they are not surgical, sterilize them with the spirit. Then tear the other polythene, the clear polythene, which holds the mushrooms, the sprout mushrooms. We call them sprout mushrooms. Then transfer them to this millet containing bottle. Cover with cotton wool. And wait for 2 months, between 1 and 2 months, to get your mushroom spawn. Yeah, but the bonus, I think I can't go longer than that. Katugende ku value addition. Value addition, obutiko buina echirungo chebaita interferons. Mushrooms have a special compound, it's called interferons, which is an immune booster. They say the Russians don't get sick. Abarasha tebavuara, kubanga abalya nnyo obutiko. Ekirungo ekyo kye bayita interferons. Kyeki boosting immunity. Tusobola okifuna nga tukozesa mushroom juice. Juice w'obutiko. Tuli fena. Akuma ke tukozesa bakayita extractor. Brenda ya mwena yo extractor na yo akubambi. Yekuba na yo nona shape. Yo butiko. Kugamba, ngabula ba first. Chiringa oringa ya gambi entino. Njagala kutereza. Kukube chifana. Nenga akunyiga buchi. Bunyizi papa. Geno kakano sese buka. So those blenders are not good. They destroy minerals and vitamins in your food products. Boboko oina blender. Toda mujuko zesanga uroza vya kwe janjaba. Kubanga uroo ujevaita juice therapy. Ukosa juice kwe janjaba. Kubanga haba minerals ni vitamins. Katuja kosa jevaita extractor. Extractor weto webeida. This is the extractor which can add value to mushrooms. Obutiko buku atano obuteka muno. Nekuwa fiber. Obebi guwa. Ino juice guofunye. Abera mwe chirungo bachita interferons. It's solo kuboostinga immunity na abantu abalina HIV. Kati ne yandibadde mmere yaabwe. Juice oyo akola ki? Avamu. Ate bino ebiguwa gwe bivuddemu. Ngenda balaga tubikolemu amata. Amata gobuunga. Kati kansentinge wano nyigeyo. Namukisa ajja kunywa ku kajuice. Aina restaurant. Osolo kola juice ono n'omuteeka ku menu yo. Abalwadde ba sukari. Abaina pressure, abaina immunity ya wansi, abaina zino zebaita okwokyebwa abalongo. Akatiko kalimu ekirungo bakiyita glucans. Kizaawo obutafaali obwe, obwayo kya abalongo abo. Eba mmere nnungi nga bamunywa juice oyo. Kakiba kirungi nnyo okuteekawo ka product bwe kati. Era bw'okateekawo mushroom juice, ng'omutaddemu ne stevia, oba oyitiridde. Waluo ba mita Dr. Gerson, abasajja bana ba Babiloni ba muta, ya developing a method yenu yokoze sa juice to treat. Ukuja njaba ngo, unyue na kuwana. Ulirunaku. Katobu tuko bukwata. Nobu yuza. Gundi eno ino jia ambako. Na yoba muyonjo. Yambala gloves. Obukwata. Nobu yuza. Kubanga fitwagala nyo machine tulowoza katonda.
ojifuteka mwawo batojiyambieko chovola bazifa mangu gana gula chuma changene chononeka. So if you are to add value to mushrooms, use what we call an extractor. It preserves nutrients and minerals in any food product, but in this case we are using mushrooms. But what you do, you increase the surface area of mushrooms so that you help the machine not to break down very fast. The purpose as to why we are using this type of extractor, that it's because it preserves nutrients. It conserves the nutrients. It's not like a blender which damages and destroys the DNA. Kati bwomala, n'oteeka mu wano. Tuzinanga ziri commercial, neno ya demo. Boboja gade nga ya business. Bajita juice extractor, baka mash extractor. Tojiteka ko. Nobango sindika yeri. Gundi yangu yobutiko. Leta yobu. So you can see the way it works. So what is coming out is called interferons. It's an immune booster. It's rich in minerals, vitamins. So variation yeta gakumanya katare koje kali. Ndoze jochi marabanai. Kati interest yange ya fiber no. Wada abantu abasinga batunulide juice ona akola ki? Muno tusobola okukola mu amata. Amata g'obuwunga. Agali nacho babebi baffe besiba embuto ne balwala infections because amata getulya oba getunywa getubawa ga mabi. Gaine ekirungo kye bayita fructose. Baina fructose intolerance. Ate gabeera mu cholesterol mungi. Tuli fena? Kati gana amata getuna abatu koze, gaba malunji, gaba digestible. Goze chenda, ate obuko obulunji nebukulira anina mukisa nanywa kajuisika. Nteke muka stevia. Tony Hose, leta ka stevia oku, ka liquid. Tulifena, this is what we call a variation. It is simple. Just making this extra. But my interest is in the fiber. The fiber, we are going to process it into milk powder. So, fiber on our them. Binebiguwa guwabino. Solo kola mwa matagobu wunga. Katibu wabifuna, biteke mu dryer. Last year, tuwaso mokola dryer. Wabo ina dryer, bikaze. Bija kala agate, bisigade ya white. Amatagi gugabega meru. Katuwebe malokala. Bikuwa tuwa bisoki nge mumata. Mumatage mbuzi. Amatage mbuzi gaina vitamin C. Ate mbuzi bojisanganga. Ebade funye stress. Ebane vitamin C mungi. Kachoko la wabate naba funa stress. Osoku watomu chila nogu nyola. Meme. Gawo manyazi vitamin C. Kubange mbuzi buliweba stressed. Inaba Amerika boba zikubamigo. Mbama lana ebanyo amatagazo. Kato sokingamu, wamalo sokingamu, no sengejera no tulula. Tulifena, wamalo kutulula, bijia kusika matagari. Wamalo bianike, mudraya. Wamalo bianika mudraya, bijia kala na matagari. Wabikube insano. Wabengo mazoko la chibaita, powdered milk. Chitagere kese. Nginda kubala gengeli jeba grindinga. So this is, you see all these machines are food grade. Binobyo nebyo mabirichi? Ya kudia bulunji nyo, bili food grade. Chenja gala, bobo ina video camera, decoding, eh? Uja kuda yo ulilize waka. Na yetu inane CD, ina DVDs na kola, bazi tembo zomu kenkufo. So jugulano osigalango higa. Obai kuroku jano kuroku vile, netuongero kugatako. Kati eno stainless grinder, ekola ne chocolate. Kati munoteka mbutesu kokoa, gari fresh,
Chine chivamu wansi chivanga chipesti, chipori pori. Katinofu na katiba no chitekamu, no chua shape. Nenga tonaba chitekamu katibo, solo kutekamu ka stevia, ukuchiwa testi. Stevia ni honey, noba ngo mazoko la chocolate. Nelero interest ya femata. Kati wano wababi kaze, amatanga waganyise mubili yebi guwa. Agavamu aba powdered milk. Kati wavamu powder, osolo kutabulamu stevia wabu unga, oba choya gada chona, basinga wabu unga natandiso mukola. Mumasao, na mukole deba na aba baking. Walwe chuma chita centrifuge. Watuma lokolo wamazi, tuteka mchuma centrifuge, zine chukolo haka unga. Kati wano, katugezebi ebinu biyoko zechi, biyoka ziza. Oteka mpola. Katolabe yo erikos, biita mubuchi. Buisi, katungo, otandiko kumiu mnyula, weka kola sound. Omanye yo fine, eh? Yoko omanye yo fine. Nyansa sebom sagwampate namanya minisi pawungu madembuza nti madembuza 74 kututeka obulobo tumazo kufumba mukachupa tubuteka monga bocha obanga bwozi Thank you, Professor. My name is Amole Tujnawe, and what I would like to know is that sometimes those machines are in shops on display. We don't know which type is best and which type is not, and where we can find them, and at how much. More one person. Sebo. Seba manyaga inze seba gala kawesa. Obuzibu bwange bukwataganye ku matago. Bugambye ga mbuzi. Sebe mbuzi wanongezi ina matati tuziraba. Nze nkuze kutuka no sijiraba nga keka mwa. Na ibu mbanko ze seza agente. What disadvantages do I have? Mbeba zizanyo, echibuze tsoka, obulotu buteka munga bocha, obanga bunyogoga. Do we pack the mushroom, the millet grains hot or cold? We pack them hot. Packing abu chayocha, wabu obule kanebu wola, bufu no obuka. Yes. So we pack the mushroom millet when they are hot. Where do we get the machines? The machines are available at Equatorial Hotel. That's room 152, down there, level 2. In your office? Yeah, in my office. Okay. And I orient anyone interested for free. Chibaita installation, chikorela wereere, sukujia ako sente, okuwa mageza ako. Price it depends. Kubanga mulimu sizes, mulimu entono. So between 3 million, and 100 million is all of Funachi machine. Hey, walo machine, Mtamuzanya. Walo Sajanga, I got a Kusani Kira Gwanga, you're not a region. I got a Bezino Tani Kumi. You're not to be in now. Boboya Gadot or Bikulaga. Where is God's Mirik? Amata Agente, Oba again Buzi, Oba Agente. You're not Bikola. Amata Gonaga Kolachi. Nenze nkwade example ya ante, kubanga nonya vitamin C. Kubanga abana baina low immunity, abana baba ne low immunity. Betaga vitamin C, okongera ku immunity. Tweyanziza, tugende ku muogo.